abadithi ezo baraji watu zisula wa netunda kubida man yuhramu rifq omuntu yenna Allah gwamya obukwate empola abamaze okugalawo emiryango gy'ebirungi byotamanyi abami mba mukwana mukwate empola obukwate empola bujja kutuusa ku kituufu kyovola ba Islam bwatugamba nti bw'omanya nti wali yaliyo kwata mpola omale kukakasa nti bamugobyeyo ba, eh? Nawe osooka otwaleyo ki empapula zo Obusiraamu bwabutuyigiriza kukwata ki kwata mpola bw'oliba olina byomusanzeemu nga tebikusanyusizza nga wali tobisuubira obukwate empola bugenda kubatuusa ku kuwangaaza okwagalana kwammwe ensonga ezireetedde abavubuka okukyankalana mu relationships kwe kuba nti obukwate empola bwatubula ng'ate swifa kitendo kya bbeeyi it is a very powerful virtue wabula tulina okwawula wakati w'obukwate empola ne undecisiveness wakati w'obukwate empola n'obutasalawo bibiri byaki byanjawulo saagala sheikh ensonga mbadde nkyazikwata mpola naye nga ku levo kwe zaatuuka zani wadde zaabatuusa dde okuba nti okola ki osalawo mbadde nkyamwetegereza sheikh omuvubuka oyagala kwetegereza n'ebyenda okay anti watugamba tukwate mpola decision waliwo tukesanga erina okukola ki okukolebwa so it is a thin line separating the two kubanga n'omukyala teyandiyagadde mwami atasalawo wabula ate yandisanyukidde nnyo omwami akwate empola ensonga ze obukwate empola obwo Allah bwabukuwa kitegeeza abaamaze okuggulirawo emiryango gy'ebirungi bingi maliriza n'omwami yangamba nangamba seeka obukwate empola bungasizza mbadde ngenda kutomera kyenva mugamba nti ate kiki nangamba mu bukwate empola bwange obwo mbadde nkyabikwata ki mpola nangamba nti nagenze okukizuula nga bali mu kumwanjula nga bali mukola ki wangi ndoza dalaza etati edeeri kati mpulira ebigambo ebideeri kati byebisinga okunyuma yali akola ki yali tasalawo mukategedde naasomesanga mmwe badde manyi mugenda kugwa ekigezo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu na